ng'omuvubuka alina ono nga omanyi situation ye Uganda okusindikiza okumanga ogamba nti kera ku macha noloza n'ogamba lwaki sivaako waneeno ngende nnoonyeeko emikisa ewalala. Fena kye kisinga okutuleeta teri agamba nti nno kangende Dubai ngenze kuyisa bivulu. Yamala wiiki nasula ku madaala mu gundi apartment zino gundi zibina ebizimbe naye nga nsula ku madaala aga ruumu awo okkiririra. Twaliwo abalenzi nga basatu nga tusulawo mu madaala abaali abapya. Mukola ky'amaanyi mwenna abatugoberera abajja waka waffe ne musharinga oba ne musharingirako abantu abalala waka gwe tubawa yenze result era nga bulijjo bwe tubagamba nti ffe tetukaka muntu yenna kujja mu kamera singa abeera nga tayagadde niwabanga nakyagala okuyisaawo naga akampiseewo ekintu kyange kino nembadde sala feesi yange erabike mu kamera aba ne reasons ze ng'omuntu so tetukaka muntu kutunula oba kutuula mu kamera nga teyagalidde niwabanga alina ate story gyagala okusharinga naffe ebe ngeyambako n'omuntu omulala kamera njetuliddemu bwomu so temusubira kulaba mugenyi waffe olwaleero mujja kulya maloboozi feesi ye temugenda kugiraba era atali willing kwogera amannya ge tekirina buzibu agenda kutubuuzaako then atubuulire story ye oba oli awo ojja kuyambako omuntu omu oba omuntu omulala kubanga aba agency bakyalimu ababbira ddala abaana abaleeta abaana era nga of recent nalina story gye nakola ne Mama Shifa Ajati Mpombo n'atunyumizaako abaana be basisinkana nga babakozesa obwamalaya ku mpaka eyo Ajumaani Abannayuganda be babatunda eri Abanigeria so kati abaana gye bali abamu bakola era nangamba waliwo n'omwana gwe baasuula mu ngeri bweti ne bweti bwawona bafunye akadde kakweyo ka interview n'abaana abalala babere nga bakola ki nga bafuna ekyokuyiga. Muganda wange oli otya? Ndi bulungi wazze. Wasiibye. Siri bubi kamera ozigaanidde ddala. Mubonani gwosinga okutya girlfriend, mama, taata, babbi, mubonani gwosinza okutya waligambya akanzije wadde nfaananga bwe nfaanana seri muntu yeegana muntu we kale mu byonna kye kisinza okugaana okujja okutuula mu kamera. No okusinga abantu tebeetaga kulaba feesi yange. Wabula beetaga okubeera concerned kwebyo tugenda okwogerako omuntu ali asobole okuba nga ategeera. Si kyekikulu naye okubeera nga amanya oba ategeera. Wata kamera yange agiriko agenda n'akola ensobi n'akolamuko bw'ati. Tasobola kubanga tugoberera amateeka. Ati respecting omuntu ne decisions ze. Ene bwe tutandikira awo gy'otya mu Dubai kati wakamala mu bbanga ki? Dubai ngenda weza mwaka. Wala kweza mwaka. Ngenda weza mwaka. Ojotya. Okujja mu Dubai. Ng'omuvubuka alina ono nga omanyi situation ye Uganda. Okusindikiza okumanga ogamba nti kera ku macha noloza n'ogamba lwaki sivaako waneeno ngende nnoonyeeko emikisa ewalala. Fena kye kisinga okutuleeta teri agamba nti nno kangende Dubai ngenze kuyisa bivulu. Obako ekigendererwa. Naye obuzibu bwe bugire abo abantu betutuukirako abatuwa amagezi be basinga okutusuula ate mu bunnya. Gwe ani akuleeta omuntu akwenda kuteekamu ssente weteekeramu ssente ezizo? Neteekamu ssente zange. Otya? Ng'omuvubuka wonoonya akasente k'essite n'okaweza k'osuubira kandibadde kasobola okusitula okujjayo okuleeta waneeno bereko ekintu ekyakyogezaako kukola. Muganda wange newakuba toli mu kamera entula gitereeze. Obeeko ekintu kyogezaako kukola akasente nakenoonyeza nze nga nze. Tula nga bw'oyagala. Nenkafuna nefuna omuntu nenoonya omuntu ananyambako okuprocesinga. Kuba nali ne brother wange naye sente nali saazeewoola sente zaali zange. Ng'ozakoledde nga ggwe meka? Nateekamu $5,000 n'emitwalo. Omuvubuka nga ggwe asobola okupamba ne $5,000 e Uganda n'azifuna? $5,000 nazifuna mu bbanga. Kyantwalira ebbanga kozi nava ku ssomero
nali namala senior 6 mu 2019 neva ku ssomero netandika biseera ebyo byali bya covid netandika okukola n'abachina olwo abachina bali mu Kampala awo nga batunda ngatto Kampala teriyo nnyo abachina bafere nga olaba wanene Dubai abafera nakola nabo nenkolako nembavaako nenkolako n'omunauganda mugagga musuubuzi era nga nsasula kwegamba nali nyina emirimu gyenkola era nga nfuna akasente kange nenkateekaokasevinga akaseera ko nga tolinayo obuwala bakugamba ayina omunange nguli akagato soko nguli aka lipstick tewalinayo obwo bibaamu n'ebyabawala saabikeera sina kye naliko serious ku byabawala sina nsonga zinalimu serious bagaba kasenteko nakalyanganze ke nasobola okulyako nakalyanganze n'emikwano gyange nakalyanganze n'emikwano gyange abawala nga tebakalabako kayise tewakwananga tewaliwo byali serious nadetingako naye nga togaba oli stinje sikubeera stinje akasenteko kalya n'emikwano yo omwana tolina kyomuwa okoma ku malusu naye n'emikwano gy'abalenzi bangi kati ate kankuwulire kati ngaffe abalenzi obeera n'emikwano gy'ebiseera ebisinga gikwata mind olwawo nnyo okutunulako sayidi eyo okujjako nga mulimu ababikola ennyo ababidiri kuba sayinamu mufumbo fena twali mu age bracket yemu kujjako bino nti tutambudde tugenze eno mipiira w'ebityo okudda kubeera ebintu ntuwa ebitebe bya bulijjo naye tetwali nnyo into that kyobola basaakola kisaali nnyo naye nga nalinayo ka girlfriend webate yayitasaba sente omukazi obatasaba sente weegira teweerowooleza n'ogamba owaayi anyway si ensonga enkulu ofuna akasenteko obukadde 5 ani akuyambako okuprocessinga buli kimu nobeera ngo ogabe wali ne brother wo nga naye ali mukujja wano mukusooka okufuna sente ezo mukusooka okufuna sente ezo nafuna sente nalina miliyoni zange 4 n'emitwalo 5 before nagenda nengula akapoloti kange kaali eyo mukyalo eyo mukiwenda munda side zeruwe kati netuka ekiseera emirimu negiggwawo nga sikyakola waliwo ebyantabukako nembeera nga sikyakola nga ntudde waka nenyumba gye nali mpangisa nenjivaamu nensooka nenzire wa brother wange naye ate era nali muto kuba nagezako okuyingira mu bintu bya business nebigaana abanjaya ne banjaya nendaba nga biggwawo naye nga nali nagulayo akantu kange nga gyekali kati natuka nebintabukako sina mulimu sikola sobola kusasula renti nyumba nenjivaamu namala ebbanga mu Uganda omunga no sina mulimu almost 1.5 year ng'obeerawo otya kulya kati nasooka nembeerangamu nga nfunayo obwokulyalya nga womanyi obuntu obukubuzaabuza olowooza embeera ejja kutereera naye ng'olaba n'okuumako omulaba n'ekitundu tewakigenda mu maaso okola kwolya nenvaayo nenkwata ebintu byange nembijjamu nali nyina ebintu byange bingi kuba nali mpangisiza ennyumba ya dabo nga sente okewulira nali dabo ng'osulamu bwomu yali ya sente meka kaseera ako yali ya 18 yalina bwe n'ennyumba yange ya dabo mulimu ebintu byange ebirungi mbeeramu n'emikwano gyange oluusi obulamu nga butambula bulungi embeera tenaba kukola kikusajjuka then nagenda okuba nga sikyalina mirimu gye nkola kati oba nkikunyonyola entya nze nalowooza nkomi waliwo embeera gye nalimu kati netuuka esanga ndaba ate no sikyasobola nenfuna n'okokutya kati netandika n'obutagendanga mu tawuni nga ndaba sina kyenkolayo nga nsigala waka kwebaka bwebasi naye ate mu kubeera n'emikwano egyo emingi waliwo ebintu bye twali tutandise okukola ebitaali birungi nga bintwala obwongo nakozesako oba nkyogere byogere ate kale okyabikozesa oleka mpozi nga kale okyabikozesa kweka ebintu byo noba wabivaamu byogere fena byonna twabikozesa omutwe bwaffe nga twekubya enjaga nga twekubya kati nga mugijjabwa nga tugeesiira
ku myaka egyo mbuzi oba owulira otya kiki ekikukyukako kati nganze cause before nali sibikozesa ne because nalina kinali mpitamu kati ng'oluusi mfiiringa relieved nensobola okwebaka kuba nali ndowooza nnyo kuba by then nga nkola nga nvudde ku ssomero nga nkola mama gyali nga mama tata ye taliiyo nga mama asooka nkubira ne musindikira emitwalo 10 nekyatuuka ekiseera nga newankubira esimu sikwata nga kimanyi agenda kunsaba emitwalo 5 sigiina nga ndowooza bingi nga ndaba obulamu buggwawo kati ate nekirala nga nfuna shoka eyo nga ndaba ate mikwano gyange luli abaaya kale abantu abamu omanyi abantu batandika okuyira ebigambo n'abantu batandika okwesala gundi kaweddewo so nembeeramu eyo embeera kati nenkwata nenva mu nyumba landiodi yali amanja emyezi 2 nenva mu nyumba saagimu sadduka namunyonyola nandeka nengende wa brother wange ate brother wange oyo ye muto ku nze naye yali yapangisa kuba ye yali alina ebintu bye byakolakola naye yali mu dabo single dabo nga naye talina girlfriend naye nga afunayo akasente ke twali mu level y'emu nenzira ewuwe netandika okubeera awo kale ate ebintu nagenda ntundanga kimu ku kimu nga mba nfunyeyo ekizibu ng'otundayo ekintu tundayo kimu kati engeri twali tukozesa drugs oluusi otunda ekintu naye ng'ogenda kugula ki agakatonda mu ggulu nga bwe buzibu bw'olina kugulayo kikuba naye ng'ogenda kugula ki n'otunda tv nevaawo naye ng'ogenda kugula ki njayi so n'ebyo byalimu n'ebyo byalimu sigala tiwamunywako sanywa kusigala actually nze omwenge sagunywa onywa njaga yokka wanze kati engeri ndi omusiraamu nze sanywa omwenge gwo gwali gwanema totali nga gwanema naye akayaga ko nanywa naye wenajja wano mu UAE wenajja wano mu UAE nava ku bintu ebyo oli wakakwetera tosobola kukanywa nava ku bintu ebyo ensonga ki just nze nga nze omuntu njagala nteeka obulamu bwange ku its fullest potential ebintu ebimu nasalawo mbyesaleko wadde obulamu tebunaba kutambula nga bwe mbwagala naate ensuubira mu maaso tomanya Allah kikyantegekedde essuubi olina essuubi nnina ojja otya kati ntuuka ekiseera tubeera awo kuba brother wange yali anguliranga emmere nasasula brother nga talina mu ngeri ya kwekanyamu wadde ng'ali oke nga n'olaba nti ali very fine tata y'omu tata si y'omu mwana wa mama mama si y'omu brother wange kati bamama baffe ba Luganda bamama ba Luganda bambi talina si ali supportive nnyo kwanza ne wenali nakajja wano esente ba agent ze basinga ng'okundyako nga mukubira nti mpa yasatu ng'ali Uganda n'agamba era ne mukuvayo sigambo twali tufunye obutakanya no just nayagala ojja ononye ku kipya ntandika mbeeko obulamu obulala bwenzimba ebyo mbyerabire kuba nali traumatized mu mbeera eyo kati nentuuka neŋŋamba netwogeramu kawo ne mugamba naye olaba ndatunda kapuloti kange ako kuba nasookera Abudabi wasokera Abudabi gye watuukira akapoti najja wano bakagula buna kitundu yampa milioni 7.8 mu bbanga ki wali wayiseewo ndowooza omwaka wayiseewo omwaka kabaza okuzala sente ezo omusajja yali yanguza puloti yayisa ate nga nnene agakatonda mu kubanga puloti eri yali 163 agakatonda mu ggulu bakwaddemu okadde 6 7.8 nga mugamba kuba twasooka kwogera nemugamba naye olaba kyamazima twabeerangawo naye waka nga tukwatagana nga angulira emmere agenda mukyalo nakola angulira buli kimu nga wonobeera n'omuntu muganda wo nga sina kyeŋŋamba nti kineeno just natuuka esaala nendaba nze nga nze omuntu nina okwevaamu kuba natuuka esaala neŋŋamba bwe naabeeramu eno embeera ngenda kulemala obwongo malaga eyambayamba okwateko bubaga yange yompeyo katishu oba akatawero akeero neŋŋamba bwe naabeera waneeno
ngenda fuuka ng'omwana omuto okulabirira obulabiriza ate nga nange nyina okunoonya nga weebuuza muganda agenda kulabirira mpaka ddi anza tukeesera naafuna omukazi oba ogenda kudda wa ogenda mulemesa akati nemuganda naye ngenda tunda kanene akantu ate nono okunoonya omuguzi atunda kapuloti ako tekyatwala bbanga ddene wiiki 3 omumufunye nakubira kyeyamaani nga wali lake nakubira kyeyamaani nemuganda kyeyamaani abantu awo ntundawo ate baali balambulawo nga abantu baagalawo wali walungi wali strategically located wali omusajja yali azimbyewo ennyumba nga nene wali omugagga yajjanga agula kati yali azimbyewo ennyumba enene nga abantu balambulawo nga baagalawo neza ate nalina ekirooto nga sinaba kumanya nti oba binajjawo ebiti nafunayo akasente nzimbewo akayumba nenkubira kyama nemugamba ontundawo omuzimu nga gulinnya enjagala vaayo olinnya kujja kyamani nafuna omuguzi nankubira essimu netugenda netutunda ewantu nambalira sente zange nazimpa nenvaayo neŋŋamba kasi ngenda kunoonya omuntu anantwala actually nali sitwavolingangako nali sivangako mu Uganda agenda mu nsi ndala ebbanga limaze nkulidde mu Uganda sigendangako Kenya sigendangako Rwanda oba uwanze nkulidde mu Uganda okutambulako kwange era kwe kusoosa okujja waneno mu so nenoonya omuntu eyo kakati brother wange abeera nnyo ku TikTok okunene kubanga adiringa nnyo ne baana ba Fangoni kati alina mukwano gwe nga boge ku live okwo nga mubuuza naye wagenda otya kuba mukwano gwe ali kata ali kata kati ayita alina sister we e Kampala balina offices ze za tours and travel kati ng'ayogera naye ng'alina tours and travel kati kweri kati ng'ayogera naye nga mugamba brother wange ayagala kugenda ayagala kujja ayagala kujja funa mulimu kati ng'ayogera katono sister ono katono mukwano gwa bro wange ng'ayogera ne sister we nga mugamba olina omuntu gw'omanyi aleeta abaana Dubai tetwasooka kwogera ku nsi oli alikata naye nga yaliko atambuddeko kuba yaliko Saudi ndowooza ndi wano yajjawo okwo n'amaana agende kata kati kati oli ye ng'atuconnectinga ku ki sister we akolerawo ku Muganzirwazi kati ono sister we ono naye yalina omuntu gw'amanyi akolerawo ku Freedom City office eri awo ku Freedom City nga banconnectinga awo nga tufuna amanamba ga simu ngamba ojja kujja nga twogera nga womanyi ngamba ojja kujja twogere nga tugendayo kati ensi endala ziyajja ngambako nga sente ngamba nnyingi nga ndaba sijja zisobola kati nange nanoonyayo awantu ewangawo okujja mwesobola okutandikira nasooka ngamba nsooka okutwala Saudi Arabia nsooka okutwala Dubai nsooka okutwala Abu Dhabi Jordani nemugamba kale ojja kuntwala Abu Dhabi kati Abu Dhabi nga okimanyi nti eri mu like Abu Dhabi nga ogitwala nga kingansi nga kimanyi eri mu okimanyi eri mu engodo kimanyi nga estate gyenjaga oyagala Abu Dhabi Dubai nga togirowoozaako Dubai kati nali nfuna nnyo zi information nti Dubai eno oba mirimu biki biri biti ogwe kantema Abu Dhabi kati olwo seri yakugamba nti zaali zezimu Abu Dhabi ne Dubai oba yakugamba nti ziba zanjawo kati aba ba agent batukawo nagamba nti nno emirimu olwedde weegiri nina omuntu wange olwedde ali eri emirimu olwedde gikola ki nga asooka okugamba olwo ogwa kirina ogwa cleaning kamwana olwo construction 207 nga naawe okyamuukirira ng'akugamba waliwo okukola mu restaurant baki kitchen helper kale construction ngebeera ndoza mu 2000 oba 10 eyo nagikolako kate nzitemu omuntu nga bakuwameka n'okusasula abantu tebasasula nga bayaaye buno busabu companies obukola bumanyi obw'Abapakistani n'Ababangladesh tebasasula omalako omwezi
Bakwata oli okwegoba nga bafuna abalala. Bakwata passport yo ne bagitereka ne bagamba tugenda kuteera mu visa. Ne basooka bakkalakata. Eyo ovayo oyinza ovayo ng'olinga eŋŋamiya. Agakatonda mugumu. Kaakati nga njogera na musajja nga tumaliriza kati ezo sente okuwera kuba nateekamu $5,700,000. Tumaliriza nga aŋŋamba yasooka kungamba million ttaano. Nga nkwata $5,000,000 nga sooka nga mwako deposit. Sasooka mwesiga nnyo. $5,000,000 kwe kwali visa? Tiketi? Visa yakuwa ya bbanga ki? Yampa ya myezi 2. Myezi 2 visa. Okuniye tiketi? N'okufunira omulimu? N'okunfunira omulimu. Anti ba agent be ne basaba commission. Anti kituufu. N'okusula. N'okusula. Ekazi omulimu already accommodation bigende wali eri mu kampani gy'obagenda okolera. Akusabye $5,000. Osooka omuwako mmeka? Nasooka muwako wa $2,800. $2,800. Balance nsooka nzirayo naye waka. Ndabe. Ng'akola byakoze awo nga nkubira jangu. Tetwalwawo kuba nzina mu wiiki emu. Olwo passport wali ogiyina oba wagikolera pada? Nali nyina passport ya. Wali ogiyina already? Nali nyina passport yange ne national ID eya Uganda. Tetwalwawo. Wiiki emu nali traveling. Ngavuddeyo mu Uganda nazo. Kati nga balance nzirayo naye nga mpita nga ngenda nga yantwala mu ka clinic bino byokola medical. Simanyi baagala simanya yellow book, simanya biki. Yantwala mu ka clinic nga banzijjako musaayi nga bafuna ebipapula byabwe. Kati nga ngamba njagalayo $28,000 okukolera Interpol ne police clearance eya Uganda nga nzimuwa. Katwala sente ze yasembayo okunsaba okumakinga eyo toto ya $5,700,000. Simanyi zaali za showman oba biki. Kaseera ku kwa lwennyini lwenninya. Yanamu akasente ke nali nterese otambula nako kati nga nsaba ezo sente. Meka? Yasoba gyali $20,000 nga nkaaga. Olwo nga kugamba za showman? Sikyabijjukira naye zaali awo weebito. Kubanga weera showman oyita nayo okugundi kubanga oziraga wali eri. Alina kagundi ke yaŋŋamba awo ne ŋŋamba wa. Olina zuwa ye. Kuba yaŋŋamba tojja kulinnya nga tokusoza eki. Agakatonda. Tompadde ssente ezo. Muwa ssente ng'agira byagizaawo. Alikata ali Uganda kaseera. Kati ze ba agent bali oli ali e Uganda yakulinnyisa n'akuleeta ng'alina omuntu gwakusindiseeko otuukireko. Kati se waziwaliwa mu bonna ali e Uganda si kyo? Ali e Uganda. Kati ali e Uganda akolagana ne yali amukufunira mukwano gwa brother wange. Mukwano gwa brother wo. Yatuconnectinga ku Uganda we. Yabaconnectinga ku sister we. Sister we natuconnectinga koyo agent wa Uganda. Omwana nga yali luddawa. Omwana yatuconnectinga koyo mulenzi. Naye ali Uganda. Naye takola kubya kutwala abantu kufuna mirimu. Yewe Boba Tours. Kale. Kati yatuconnectinga kono gw'amanyi. Naye nga naye bamanyi gani. Nga nzasula nga kolo nga nninya. Nalinya lwakuna. Ate nno nalinya Air Arabia. Nga wakigwako omusajja watwe. Air Arabia. Omuntu agenda Abu Dhabi. Yayitira Sharujah. Kati awo ntuse Sharujah. Air Arabia nga bwe tugimanyi. Nga banvuga mpaka Dubai Satwa. Agent nga waali. Kati gwani yakuvuga okuva Dubai okuva. Wasangawo wa taxi yali anize. Ode yalwo nga akulinze. Ewe motoka ye. Ewe motoka. Bakufuna paka Sharujah. Nokula paka Satwa. Ne bantwala mpaka Satwa. Dubai. Awo Satwa. Agent yaliwo yali mukazi. Ngenda okutuuka mu kaluumu nga muli abaana bali omwo. Batudde. Aya. Nze namala ewiki namba nga nsula ku madaala. Kuba embeera nali saagimanyi. Agakatonda muggulu. Nga mwe kaluumu nga mwepangapanga muti olusi nga omanyi balandiro diba wano balalu. Najjako SC ne mutuyana. Nenga muna muli awo ku ttaka. Nalina essimu yange nasaba busabi wifi. Namala wiiki nasula ku madaala. Mu gundi apartment. Zino gundi zibina ebizimbe. Nenga nsula ku madaala ga room awo okkiririra. Twaliwo abalenzi nga basatu nga tusulawo mu madaala. Abaali abapya. Mukuleeta bakuga nti muno bagenda kunoonya munoonyi oba bakuga nti weeguli guli ready. Yangamba omulimu ready weeguli. Weeguli. Bona bagamba. Ogenda tuuka, ogenda okole interview, zinali ready okukola. Kubanga emirimu gyonna
sibadde Uganda sakolako white collar jobs. Nakolanga mirimu egy'okuyiriba. Nga sina kyentya. Kuba tukana kaseera ningenda mu construction nenjikola emyezi 3 naye nga construction wa wano naawe mumanyi. Myezi 3. Myezi 3. Kati twagala kumanya wali ovaawo otya era ovaawo ddi. Kati awo mbeera awo. Ngira visa oli kuya myezi egyo? Visa ya myezi 2. Okutuddeko wiiki. Sayingi nabeerawo ndowooza omwezi. N'okutula omwezi. Olwo olyaki oli otya ebyokunywa? Kati awo wegambire nti bro wange yali supportive. Yali supportive. Natukesala ne muvaako nga sina kye mugamba nga sagala kuteeka muntu yenna ku burden kuba ndi mulenzi. Namukubira nga sibu ate kati omukazi agaleza okulya. Pereza emitwalo 10 tewali mmere. Pereza emitwalo 2 n'akuwa. Ate nga nno tulya kyaggulo. Twasiibanga waawo ng'obeera ku TikTok ku wifi n'obeera ku simu nga tulimu abaana nga 18 mu karuumu. Mwena muli balenzi? N'abawala. N'abawala muli mixed. Nga musula mixed. Waliwo be baatwalanga waliwo nedda abawala nga basula bokka naye nga beepanga bati. Kati nga olaba omufaliso nabagussa wano ne mwepanga mu buti. Ebigere nga biri eri wansi ku tiles ekino ekifu. N'akatwe n'akafuba. Mbeera nga nzibu nnyo actually. Ate abawala bo yabayisanga nnyo bubi. Kati waliwo embeera ezimu omuwala zatasobola kugumira. Nga ozimuteekamu oba omuteeka mu bintu bikemu. Kibula babajja kuneno n'oli n'afumbirwa omusajja gw'atayagala lwa mbeera. Nga tebeetegese tayagadde naye nga mbeera. Lwa mbeera. Era baba bajjangawo awo naye nti oli yamutadde mu katanda wali eri. Nga sigwe yali akola ki? Ayagala. Sigwe yali ayagala. Mbeera. Kati awo mbeera omwezi mulamba nga atulimba buli wale mukazi teyalina connection yadde ne nti waliwo omulimu w'eggulu. Aga Katonda teyalina. Nga yakuŋŋaanya bakuŋŋaanya awo. Abakuŋŋaanya kati akabed space. Ensaze mwamuwanga. Jjukira wanene nga olaba nti omuntu akola bed space ye n'amanya nti ajja lisasula 10,000 nga 3. Nabeeramu n'abantu be nga 10. Ngayinza bakuŋŋaanyaamu naawe zinafuna 10,000 ze nga 4. Ajja sasula 3 asigaza 10,000 kati mmwe nga mulinga bapangisa already. Okitegeera. Kati ng'afuna bidirudiru ebyagukkiriza nti waliwo ebirimu ebiti mu bigroup mwe babeera. Naye nga talina consent yonna nti oba omulimu guno kasita bakutwala ku mulimu kwejjako. Kwejjako. Kati nga bwemusula nga musasula. Awo wetusula yali alina osasula. Yali ali supposed okusasula. Batera leta longo yali tasasula yali muyaye nga yayisawo bibye oba yaddayo ne Uganda baba bamukwata naye sisala namanya kubanga yatukesera nga tasasula rent ye n'avaawo n'afuna partition wasula n'alekamu abaana abawala landlord yabafuluma ekiro n'abagoba okisanga Dubai naye nga kakati omwana ogugoddusa ogenze mwalimu abajjako daserebwera bafulira emirimu otambudde ogenze kati babafulumizza kiro badda wakyo obalaba bakumekerera nga bw'oyogedde afumbidde omusajja tamuwagala ageze mu katanda amazima ga Katonda just kusurvivinga ofuna weyeebaka ofuna mmere kyakunywa survivinge kaakati awo atufunira omulimu mu bigurupu byabwe ebyo visa yange etambuddeko omwezi gumu ne wiiki sigaza wiiki 3 atufunira omulimu eyo mu Abu Dhabi tugenda naye nze najja nga nyina genda Abu Dhabi. Kati ng'oli wa Uganda tomubuuzaako nti munnange ki ekigenda mu maaso gambe gayi yatukesa natandika kunkambwalira bukambwaza ate nze bekambwaza mbamanyi nze Rosette nkubuulira nze kintu nkitamangu nomanya natomera natomera kati kiseera kyakufaafagana nambeera eriwo natuuka n'enguma nze kintu nkitamangu era omuntu nayogeranga naye yalina engeri gye yaŋŋambangamu nga ye olaba oliye takyabiriko ekyasinga kati ngenda kunyumiza kati tufuna ogwo omulimu tugenda batwalayo abalenzi eyo mu Abu Dhabi factory kiri eyo kikola zino enzigi zino eza WPVC kiri eyo mu Alain kya Morocco nga tugenda eyo yali ayagala abakozi omugagga yali ayagala abakozi nga tugendayo twali abalenzi 5
nga batutwale nga tutandika kukola nga tukola omwezi nga guggwako kyokka ne visa nga olwewedde kanti omaze okuggwako naye nga manyi kati oyo muloko yali atuwa 1,000 nga yagamba ajja tuwa 1,000 nejjukira twakola ogwo omwezi ne guggwako nga tebatuwangako na ofaleeta naye notuuka n'okola n'olya nga n'ekintu kale ngo kankole ate embeera yali twali tugimanyidde nga omanye embeera nti oli akututteeyo ku mirimu eyo mu Abu Dhabi aleyina eddungu accommodation abatadde eyo just alina emmotoka z'ebbaasi ze kubajjawo kubatwala ku factory kola kudda kwebaga naye nga tukimanyi natuga kankole gundi bwe banampa contract neggwako nzireeka naye kakati nga tutandika kukola ebintu tubitegedde omusajja atukeesera nga agala tukolera visa nga batusaba Interpol okumanya abaagenti be Uganda babi nnyo nga batusaba police clearance ye Uganda nga basajja batukubira bakwata police clearance ezo zitwala mu baana ba visa nga police clearance nfuza nasa omusajja nga atuwa wiiki ku mulimu gye tukola omusajja nga atuwa wiiki nga tugamba mufune police clearance entuufu ne police clearance entuufu oli nga bawadde sente nga bawadde sente nga twabawa sente okuva e Uganda batukolere police clearance ne bakubeeza nasa jukira kati ffe tetwakabala jukira gwe batomanyi police clearance ya Uganda ogifuna olina osooka ogende ne bakujjako fingerprints tetwabikola tewali mwana n'ogu eyalina police clearance ya Uganda entuufu tewali tewali omusajja nga nfu omusajja nga atuwa wiiki tufune police clearance entuufu tosobola kufuna police clearance ya Uganda ntuufu ate ng'oli mu UAE kati yakulema ofunira eri fingerprints bazikugirekera togenda gifuna ng'oli wano eno abudde bye bati bakikola akaseera ako ku embassy kati okugenda mu Abu Dhabi kyaki twetaagisa ssente bali basaba ddira mu 7 tewali yalina ssente kati nze ogenda mu Abu Dhabi tetwalina wadde 10 eri wantu accommodation yatuwa accommodation naye nga weeriisa emmere si ya 10 emmere si ya company twagendayo nga tewali mwana alina wadde neki kati ne tutuukayo wali abanaggana omunaggana yampola ddira mu 3 nengula emmere nensooka nendwala ne bampola ddira mu endala 3 nengenda eyo mu Sinaya nengula eddagala nga omanyi wanene oba tolina Emirates newoba ogiyina okwejjanjabisa kwa bbeeyi nenfuna eddagala ndwaddemu awo nempona nentereera nagenda okufuna omusaala nga nsasula amabanja tosigazaako sisigaza kati ogenda eyo actually naka akaseera ye batugambira okufuna police clearance twali ndowooza omwezi omulala gwokubiri tugenda kuweza buweza wiiki 3 salary omwezi gugwako ne babumbawo nga wayiseewo nga 10 days era naye nga ku 10 okwo kati twatuuka eyo twatuuka eyo wifi ogisasula weeriisa ku 10 gaasi kati gaasi oyo twamwesonda nno omanyi firimu eyali awoloza eti temulina masepiki temumanyi na kufumba kyokka nga muli mu ddungu gwe bagenda kutwala ku factory okole 10 hours bamale bakuvuge bakuze ku kampu kampani yongana yali yakisiru nnyo amazima genyerenyini kumusulu 10 nga mulina okweriisa mweguye wifi gas buli kimu mwefaako ezo ate nno bali baziwaffe abafirika bali abala bali babawa sente wali aba Pakistan wali aba Bangladesh abawasetegeera bali babawa sente omusajja yatugoba ku factory lwabulwa oba lwakulemebwa kufuna police clearance yali agatera kati ate abo basajja anti bino ebagamba nti bagala nnyo zigundi zino eza layisi zivisa eza layisi bagala buli kawandiiko zisa buli kamu mu butuufu bwako kati naye simanyi kikyamusiki kyamuleetera nnyo okutugamba nti kuba Bannayuganda ffenna baatugobayo kuba twagendayo ne basigala nga baleeta Abannayuganda abalala kati nga ruumu ejjudde nga tuweza Abannayuganda almost 30 Ugandans bona n'abagoba ffenna n'abalina visa
tewaliyo yalina visa. Bonna over 30 people kati buli kalina visa. Yes. Fena twavaayo. Abamu babatikkano bati. Kwa waliwo abamu be twafuneyo kati nga tugeze mu construction. Abamu babatikkire mu Abu Dhabi. Nabazayo Uganda. Nga kiki? Singa wena kwata. Babakwata bukwasi. Babakwata ndoza bali bagenda ku grocery. Bafuluma mu kikampu. Ne bagenda ku grocery police ate mu Abu Dhabi police eri active nnyo. Nnyo. Babakwata tewali kwewozaako. Ne babavuga. Naku 2-3 Kyaddondo. So embeera nzibu nnyo. Otukotya ku Mpombo African Restaurant. Kati ku Mpombo story ya wanene mu inze rozeti story yange mpamvu. Kati nze mu mwezi nsobola okukolamu emirimu ng'ena. Naga Katonda. Mu mwezi nsobola okukolamu emirimu ng'ena. Ebbanga lyonna mbaddewo kuba agenti samala naye ebbanga ddene kati gwe bala ngenda mu mwaka. Ni wanene buli mwezi olina okuba ayo agent n'obata noga kyagwa banimba sede baza kyagwa oyo we nabiviirako oyo we natuukira yatuuka n'avaawo n'afuna jasula ewala ne wali ne mu nnyumba ne babagobawo mu rumu we twali ne babagobawo nga tolina bamujja n'essimu ze nga teziriiko owa Uganda ye nga ne message taddamu lwakuyambye abaleekaana buleekaanyi. Kati nze nagumane olw'okuba nti ndi mulenzi nabeera mu 3 awo nenfuna waliwo Munnayuganda aliwo ng'asiika ebyokulya nentandika okuyisangamu ebyokulya mu Bannayuganda chapati mandaazi biki nga mukolera kati nga bumanyi nti notuuka n'oti abasajja nga batabakwata nnyo skuuta ovuga skuuta oluusi bakusanza ba auctioning bagitutte batambuliza ku bigere stress mwereere kitegeera ate ne expense wosula olina osasulawo olina okuyawa ne watali nti nojja gende wajjajjawo gye yemmere kati osulawa esaawa zino kati ajeti era yansembeza ajati Mpombo ani amukulagirira ku Mpombo ojjawo ojjawo ddi kati awajati Mpombo ngenda wezaawo wiki nga 3 naweza wikisenga 3 tegunaweza mwezi ani akulagirirawo ku Mpombo najja kati awo nga natuuka esaa kati waliwo omulimu gwe nali nkoleeyo ku Dubai Mall gwa part time naye kati nga omanyi byonna ebiseera tewabeerayo mirimu musamba tewabeerayo mirimu sigamba nti bakuwa permanent oba olina okuwummula mpaka we banaakuyitira naye eryo ebbanga lyona owummula mpaka we banaakuyitira olyaki onywaki akatanda olina okusasula wosula sente nga tozirabako ne pressure kati omuntu wayinza okukubira Uganda nobe nzera ze n'abantu be Uganda nabavaako era oli wankubira nangamba oli fine mugamba ali I'm fine I'm okay are you working I'm working full stop mama kituufu akimanyi kyoyitamu takimanyi sana bimugamba lwakwe kimu kitabeera ku media mama wange kaakuzi tajja kulaba sembera wano mu kamera tabira nachi ajja kulaba agambe bulijjo ngamba wachukuba oli Dubai tabira ate sinno nze sina bantu bennewanira kubanze najja nze nganze wajjanga gwe ati walinawo obukazikazi kaseera ako wali weragirako kati ojjawo ku Mpombo kati ofuna ekyokulya n'ofuna weebaka so kati obulamu obuyinza mpola banga limazeewo sigamba nti emmere ebeerawo ku Mpombo sinze nze kaaliwo ajja teyo gwabeereramu waliwo abalala ababeereramu ate ennaku zino ne sente ampa mbambi akwayo ka sente ampa era tubeera biza oyinza okulaba nga wakwadde diramu 5 ezibeera mu nsawo ezibeera nno ntono gwe olunaku ezo gye mitwalo gy'etaano ogiteeka mu nsawo kibakale ne bakira nti abo bennyini olaba bwakuyamba n'obeera mukama bwakuyamba nembeera nga mbeera biza gezaako mugeza nofuna ttaano nekye ne bakola kamu kitundu kabawa Mpombo era eringa restaurant zinene endala mu Dubai oyinza obeera oba n'okukasitoma naye nakwokya ajati Mpombo agenza okutuuka ekiro kuwa diramu zaana nga waliwo eyakuwadde data era nobeeraawo mpolampola kati kiwambulidde ani akulagirira ku Mpombo najjanga nze wajjanga gwe ng'olwo ogimanyi obadde ogiwulira
no natambula natukesera kati nga mu bwongo bwo gamba tingenda ku mpombo njagala okubeera oba wajjawo buzimu ngeri ndala najja era zesi era kyebulaba tutye nnyo Allah nze nkulya tutye nnyo Allah gwe omuntu oyinako oli musiraamu omuntu ebyaddala omuntu ayinako nnyini ye era omuntu ayinako nnyini we omuntu ayinako nnyini ye ye mutonzi w'ebitonde byonna kwanze natukati awo recently natukesala nengamba naye ekyamazima ngenda kudda e Uganda naye kantambule muneeno tomanya naye nga sikyalimu erifiya nti poliisi ejja kunkwata nga ndi byange oba bankwata kuba natufuna bbaga yange nyina ebintu byange otambula nabyo nafunayo naye nanondamu ebitonotono nefuna kabbaga yange byomanyi nti no byo yakuyetaaga otambulanga nabyo bakukwatira ne kyaja yange nebananga kino ebbaga yange erimu passport wallahi era ebankwatira nze saa kubeerawo kati saa zino sikyali afraid of police abo kitegeera kozi waneeno okufunawo osobola naye waneeno olina okuba nga olina ebikwogerako okuwangalawo oli okufunawo nze nalina opportunities nyingi okufuna emirimu ekyamazima naye nga ekinemesa kintu eki Emirate side kuba neyo gye nali ngenze bagamba olina Emirate side nno how long is the overstay 7 months kati 7 months ani agenda okuyamba pozi ngobadde munene ebbanga kalula nakuyamba amunese nejja obadde olina ebintu byo byokolakola kasentokaterese tewabaddemu awo nali nakajja nedda amnesty yakajja naawe nali nakajja ndowooza myezi ng'eno kati guno tunugwa kumeka sigwa 6 amnesty tebaddemu mu bbanga ki ebaddewo mu December ebaddewo November December January gwe nga tekufevaringa ebaali tekolako awo mba nkufunye gwe baali tekolako so nobeerawo mu mbeerayo nembeerawo bwentu kati empoziko era nga Allah akuyambye nobeeramu oze ku mpombo wazi tulina kumalayo mboozi sinaba malawo mwezi ku mpombo bwembeera naye ndya nywa nebaka ŋŋamba oze wajja otya ku mpombo kati Hajati omuliramu otya ate nokujja ku mpombo sasanga wajati nasanga oyo mamizaayi nasanga mamizaayi n'omuwuliramu nali noonya mulimu kati mu kutambula kuba namala ebbanga nga nzija ku union awo nga nsiibawo nasangawo Abanigeria nga basamba akapiira nembeeraawo nga mbalaba nenzirayo olweggulo nga nali nateekako sente ku kaadi ku metro card mbesaatwa nenzija nensiiba eno kuba naludi nali kimanyi eno yewali Abannayuganda nga njagala kubeera nnyo awo awali bensobola okwogera olulimi olumu nabo kati lumu ntambula naye oludi nali kimanyi nti muno mulimu African restaurant si munene kati nsanga omuvubuka awo nali nva ku union nentambula nengo eri ku sabuka nsanga omuvubuka nemugane African restaurant eri wanene okumpi eri luddawo nga ngamba waliwo eri awo kumpi ne Knife Market bagiyita Mpombo samubulira kikintwalawo nali nasooka mwebuzaako mwana olina wale nomanyi ebasooka okumpayo ku bulimu oba gundi part time biki nenkola ngamba tewali naye yaŋŋamba nange nnoonya mulimu yali Munnayuganda naye era yaŋŋamba nange nnoonya mulimu osaza mamizaayi musangawo wansi kati ntambula tuka ku Mpombo awo ku Montreal musangawo wansi yali yakatuka ku makya nga mubuuzaako Hajati noonyayo ku mulimu batesaba mumpeyoko oba waliyo ekifo mumpeyoko ebintu bya restaurant already mbimanyi nzikozeekozeemuko munene part time nga oba mulinayo kalimu ngaasonga ngamba wajjudde kati ngenda kukola nti kati nga nyimirirawo alina we yasooka ogenda we batikulira ebintu emmere weetuukira ayogera naye kati waba avayo bw'ati nasigala nyimiriddewo saasooka vaawo naŋŋamba ajja twambuke nga tugenda mu kalifuti nga twambuka waggulu nga tuuka munda mu restaurant ngamba sooka ofune wootuulaawo nga ntuulaawo nga mbeeraawo nga bampa n'ekyemisana n'ekyayi Empombo
ne bampa n'ekyemisana n'ekyayi nga nsiibaawo nga ndaba ebintu ebitambula. Olwo nga ne Hajati Mpombo azze. Hajati Mpombo yajja ssaawa nga 6. Ne Seeka. Kaseka ngenda omulaba nga teseeka mumanyi kuba ku TikTok nali mu following. Kati nga kati zaye simanyi nti nno Uncle Hassan ye nannyini wa Mpombo. Nali mumanyi ye nga ye username ye. Era namubuuzaako awo nga simanyi nti nno ye Haji Mpombo. Namubuuzaako nagamba Haji gyebaleko nkulaba ensonga nziraba. Anga webatyo najja tine nga mubuuzaako nga ntuula awo kuba bo nali sibamanyi. Naye oli ye yandeeta. Mamizayi. Kati nga ntuula awo kati olw'eggulu awo nga bampita awo mu VIP awo nga mpita nga twogera nga mubuulira embeera nga mugamba ekyamazima sina kati kiddako sina rent sina wakusula sina kyakulya nali nyina wensula bed dispense wensula naye nga sikyasobola kweyongerayo kwesupportinga. Kati nga ntidde twali kaseere kaddamu kusasula rent. Mu fridge temuli wadde ekyokulya ekyanyi. Gyebalaga ku rooftop oba ku street. Mu fridge nga temuli wadde ekyokulya ekyanyi. Awo kitegeera gunene omusana n'amazzi ga waneeno oba ogendagenda ku grocery. Anyway, sorry mugira paka wena gwerewa however zemukezi kizalwa abude tambudde nende bugumo linyiri tutta. Tufe bugumo. Nga ntuulaawo kati olw'eggulo kati mba nga ngamba ne wana ekikulu abaana we bali ne kati ogenda kukola otya kati ewaka olina kyozzaako nga mugamba teri Hajati. Olina kyogenda okulya nga mugamba teri. Kati asooka kungamba topakinge ku mmere. Hajati Mpombo ne bana enkubuulire mukyala gwe Hajati Mpombo Allah kuwejja naawe kaliba akaseera katuuse saawe no ng'okyali mulamu akuwe kyosinga okwagala. Topakinge ku mmere nga mugenda parkinga kati mbanyi mukogenda parkinga omuntu azze omupya kati banyi mukogenda parkinga nga ngamba naye sooka ojje naye nga ngamba naye lwaki tosigala mbambi ne bannage nga ngamba sigala waneeno obeere waneeno ne banno wansi eyo wabeerayo emirimulimu era wegibaawo nsobola okugamba okkiryeyo okolekole ne wano obeerewo mpolampola bambi ate si ofune woosula ofune ekyokulya kumaze nali mugambye njagala kudda waka Uganda ne sina ssente naŋŋamba beerawo bona bweyagala kudda waka tomanye nezo ssente tusobola ozisonda netuzikuba era n'ogenda babikola bulijjo era waliwo omuntu ali sitakagala agenda waka naye kati ye mu kulaba okwange engeri gye yantunuuliramu ndowooza yagamba okuddayo tekikugasa mu mutima gwe okyasobola okugezaako Uganda kugenda kola ki kyobalaba naŋŋamba sigala era buli lunaku nga mbuuza walidde kati netandika okubeera nendaba emirimu gye gitambulamu netandika obbayambayambako awo oli mpolampola oba oliawo n'ofunayo n'olya n'onywa ne weeyubakira tolina kati mukeke bwa rent si bwe kiri gamba alhamdulillahi rabbil alamin ate basiraamu mbambi naye gwe buli muntu alina sitole yewalera okudunga muganda wange naye nga kyenyiza okugamba kakati era oluusi mba ninza okwebaka bo nga bakyakola naye oluusi ne bukyakumakya waliwo seeka alibwawo nagamba sente zinajja tiyaŋŋambye nzikuwe nezimbeeramu naŋŋamba ojja kgenda onaabire eno ojja kukolezangawo nja kugulira sabbuuni ate bwensa tulebe bantu balungi seeka noliseeka omulala ne Hajati anti nagawo naliwo okwo tebalina buzibu ba tebalina ttabu alhamdulillah anyway kati mu bufunza awo wooli awo wendi naye kyenniza okugamba nti nno wale no mu Dubai wojja nga tolina full support okuva ewaka oba nga tolina knowledge yonna yonna kujjawa jangu nga wenywezezza anti ensonga lwaki tuta stories zineeno bafuna ekyokuyiga baba agency tebagenda kukoma kuleeta baana kubajjako ssente kubasuula ku ddungu ye afunye akake ali Uganda ali anywa toli amunyenya rent wabanga akyali mu nyumba yakupangisa rent omaze omusasulira wegenda ku ddungu oboneebona oba osula wabweru oba osula ku balcon oba osula ku rooftop it is upon you ye alina rent olwedde wamusasulidde yeebasa akola kyafuluuta so what is it era bakyayita ddala abaana toli agenda bakomya wabula stories zino tuzireeta nti oli afuna ekyokuyiga amanyi ddala kikumpula agenda okuntwala kigenda kubeera kitya
omwana omuvubuka nga nze ojja bonaabona nnyo ng'ozze wano nga tolina abawala bafumbirwa mu bed space bafumbirwa ojja beerawo bambi afumbirwa naye mu mbeera etateredde guno omusana nga wogulaba n'omusajja gw'otayagala lwa mbeera oyinza okufa ne bakuziika mu ttooyi guno omusana nga wogulaba onoonye okugula ekicupa ekinene eky'amazzi kyaddira mu 2 nga toziinaamu bakusabe ez'akatanda akasookera akawaggulu ka 4 gye mitwalo 4 nga tolina na mulimu guziyingiza ate ne wonoofuna part time nga tolina gundi nga tolina ID nga tolina employment visa tebajja kusasula era ogenda muloopawa tolina kugenda mulo ene wandowooza olwakadde muganda wange tweyanza story eyo kansuubire ti tuba tukyalabikako naye amalowoozi kasakadde gayitamu gawulikika naye nga story tugireeserwa abaana abo abasuubira okujja mu UAE n'abali mwe tolina kugwamu maanyi bane mubeere nga mugezaako mu buli mbeera yonna ate alina omwana ekigambo kyayogedde nti omuntu aliko nnyini ye we owned by someone. I am owned by God. He's owned. You are owned by God. Tuli babe. Era amana akusimira akanya wakutuula subhanallah wa ta'ala alhamdulillah. Mubeere bulungi olwakadde awe tukomye aize yiga tagala kuyiga jangu bakusule waneeno ayabas. Tuyanziza abatulaba aba Nyondo Media. Tewali akulabye gedde olugezi. Nyoma mubeere bulungi.